Atamatubio ebyokuba blogger wisdom Kay Amasasi ebibadde bisirculatinga ku social media bwino omupya azuse bwabadde ava ewa Kato lubwama omukulu ASP asimwe kakutwale akunnyonnyole ate ekituufu ekiri ku ground PROJOURN media omupya subscribinga Wisdom kaye wali mulamu mwabaga mambu wisdom kaye ba bya masasi so yembuno ba mu kwembu na masasi ngaava mu mulumbe lwe wa katolu bwa mali robi ebijudde ko bi robi ebijudde mu kabox mbino nya ku internet sibira ba ne ngamba wange ne kanno nye so sezi kato kaye wisdom wali ne wankubadde wali we bidi mabega we bisenge bya makolero ga waka byonambi tegedde ko naye tampadde gundi kuyogerako so bisigadde mabega w'ebisenge bya makolero still naye Kay wisdom wali take heart dia onywe wisdom Kay wali omulalu wamwe omulalu wa fabadeji Kay wisdom bulijjo mulalu mbu omulalu wa fabadeji wisdom wali now bwe bamala okwogera ekibozibozi ekyo mbuno you